Mbalamusiza nyonyini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngabulijjo musharinge video. Sharinga video. Manyina zato gamba chi, okay, mkutegede. Sharinga video, tambuza video, kola video, sharinga video. Kale. Balamusizza balwanyi bannange nekiramu eggulo nakoze ka video nabaddemu ennyamivu nnyo. Olwaleero nsazeewo nzije sitera kukola video za muddiriŋŋanwa naye olwaleero nsazeewo. Kansosoke namuse ku bannyinaze mwenna abali mbiyumba. Mba promisinga nti insha Allah contract gye muliko yesembayo. Presidenti agenda kulaira kigenda kubera kikafuwe okwata omwana waffe ate omwana
nakazadde w'eggwanga okumutwala mu Buwarabu. Mbalamusizza bannyinaze mwenna abali mu kiyumba, oli Oman, oli Jordan, oli Saudi Arabia, oli olaba n'abaana mubatwala paka Afghanistan. Guno mulembo omuguta guno mutwala abaana baffe paka Afghanistan. Sindi namba na msiza mwanyi na ze sindi. So njagala mwenna abali mbiyumba, bobo ngoli mchiyumba, nsaba ngo ndaba wano, mkonjera nti oli mkonjera ako kaimoji wano nkarengere. Boba oli mwanyi na zengo, oli mchiyumba, please, mkonjera kaimoji wano nkarengere. Shakira Sheikh Rhythm nkula msiza bobo ngoli mchiyumba, kona kaimoji wano, nompeyo ne shares, zigenda kubera bili zoka. Banyi na zemwe nabali ye Jordan, abali ye Oman, abali msiza nyo, mbala msiza dala. Mbala msiza abali ye Saudi Arabia, mwenna, kantu mirene kubanyi na zemwe mwenna abali ye Nyana, mwabali ye Nyana, mwenna Nyana ze Saudi, mwenna mbala msiza. Mwenna mwenna ne Nyana ze Saudi, mbala msiza, namwe mwenna mwenne, mwenjogere Nyana ndoza muntegedde. Namwe abali Nyana, namwe abali Nyana mwenna mbala msiza. Kakati ya onsale, nzije mu Europe, banyi na ze mwenna ne baganda bange mwenna, mbala msiza nyo nyini. Ya, ngenda chichekinga mkwano, Nzikirire mu Amerika, mbala msiza mwenna mwenna abawangalira mu kontinenti ya Amerika mwenna a Canada mwenna mbala msiza. Nzikirire mu kulukalu lwa Afrika, Kairao mwe bali banji. Hai, Kairao na ina umanyi na zenga mkwano gwange. Nzikirire Mzanzi, Mzanzi, mwenna mwenna abali Mzanzi mwenna mbala msiza. Hey, thanks papa, how are you? And Florence Nampija here in Saudi Arabia. Mwenda mwenda be Saudi Arabia. Oyo sa Yasini, Yasini anyayo yotujo kumuja wao. Mwabe Dubai, chuchi ambasada cha mwechibale itakoru gezi. Na chetu genda chija. Kakati, nyenda kusoka. Nyenda kusoka. Mwenda mwenda, njaga la baga amanti. Museveni ya gudewo internet. Yagambye mbu yaguddewo internet n'agaana okuggulawo social media, n'agaana okuggulawo Facebook, naye n'agamba mbu ayagala okukwata abantu abakozesa VPN. Museveni njagala okukakasa NTV ekozesa VPN, polisi ya Uganda ekozesa VPN because waganye okuggulawo Facebook. Ate mu regulation za communication simanyi oba Museveni bwe wagenda okujjako internet wachikola mateka. Ne, katukumalirize mu musango gwe tuliko, that's when you are going to prove. Bannange njagala okubagamba, mwino okumakinga sure, nti mulwana nnyo, okulabanga mu seven ono, taddamu kufuna kisanja kya myaka etaano. Bannayuganda bannange mwenna, mbasaba mwenna, tulwane, nebe tunasigala bana Uganda babiri. Tulabenga Museveni tafuna kisanja kiddako. Mwe bana Uganda bannange mwe abali wana abandaba. Mubadde muli awo Museveni nga staginga ennyonyi bwebe egudde. Eyo ennyonyi eyo bwebe egudde. Mugende muletegereze ennyonyi eyo bwefaanana. Njagala gwandaba wano. Bobo ine simu yokubiri. Kwate nyonye yo jetegereze. Enyonye yo tebadeko na maka ngigundi. Enyonye za UPDF uzo na. Zirike baby bombolo wali zirikochi. Enyonye yo sima nyo bayache. Badeko ne kala obaya. Eremze ntadeyo ne bagama ntezo zizjanka helikopita. Kano Dr. Kiza besi jeze ya gula. Zinyonyezo. Museveni jangu onkwate onone Island, naye that is a staged helicopter crash. Echo machi stage nze. Museveni njagalo kugamba. Nti olowooza mwemwe na mwena ne ba Flavia Nalweiso. Mwemwe na mwena ne ba ani mwena. Mulowooza obwongo bwa mwebo nabo nabo kolango obwongo bwa abaana bano. Obwongo bwa fe. Ennyonyi yonna. Toinza kera kumacha nobuse nyonyi. Nga abajirimu aba mugene muulire bebajiripoti nze. Toinza kera kumacha no reportinga enyonyi no gamanti abajibaddemu abantu babiri bonna babadde ba studenti.
kirazira ni mu Rwanda Kigali abali kuno muntegera ki echo tekisobola kubaawo mu mateeka ga aviation gonna toyinza kwata abantu bayega enyonyi bwebuuka ko pilot abate abali superior okusi enyonyi zonazo nezibuuka kati mu 7 wewe kubidde akagundi ogenze notuletere nyonyi oba muhozi abadde abikolako simanyani abadde abikolako mugende bannayuganda mwetegereze nyonyi eno amabati agajiriko bwe mulaba amabati a enzijeyo kale esooka ya FDC nekitubuuza nti kale eyo size nyonyi kano Dr. Kiza Besigye oba si ennyonyi yebadde etambuza Besigye esooka mugende mwetegereze amabaati g'ennyonyi gano galinganga amabaati g'ekatwe njagala mwetegereze ennyonyi eno no plane crash spills petrol and it does not burn tewali nnyonyi eyiwa mafuta amafuta g'ennyonyi mugamanyi mwenna tewali nnyonyi eyiwa mafuta ate neegwa kukola asaawo n'esigala bwetu eringanga egudde ku mufaliso gwa sponji nego Museveni totubalamu magezi olowooza tuli basirunga gwe munsonyiwe sivuma munsonyiwe sivuma Museveni kwe gamba gwe totubalamu magezi ennyonyi ogitaddewo nti eyiya amafuta wabula bwebe eguddaawo ddala ng'eguddaawo wansi egudde ku kolas n'esensebuka bwetyo n'egaana okwaka the nature of the fall is impossible according to the fall mulabe engeri gyeguddemu ennyonyi yonna yonna bwegwa bannange mulabe faani y'ennyonyi eno kino ekizungiriza ekyemabega tekibadde na affected mbabuusa guno omulembe tuliwo kubuusa Stop confusing Ugandans, Museveni. Lekera ako confusing abanna Uganda. Nchafu mitembozi, nsaba musharinge video. Enyonyi gye balese, kirabika kiina gye kyagireyo ne bakireeta, ne bakiteeka kubanga pressure gye tubataddeko wano ya amaanyi. Banna Uganda mwenna mwenna, baleeta bino bi diversion. Okubeera pressure gye tubataddeko ya amaanyi. Ate mu kitundu eky'okubiri embozi gye mbalezera, musharinge video. Tugenze maso. If it fell off the weight side, how comes the left side is more affected? Owulira bwakugamba ono nti if the plane fell off the weight side, how comes the left side is more affected? Kwegamba ennyonyi eno erina weegwiridde bweti. Eringanga kwegamba ebadde ng'emmotoka. Emotoka nekona eno the other side ineta were affected. Nemu 7 tubale mu amagezi. And what kind of front glass is that? If it fell head first, how come it did not overturn? Njakala kubuza mugende mulabe ennyonyi eno ebaddewo ne glass za munga zikyali ki. Mumanyi evudde ku footage. Footage zevudde ko neegwa wansi. How comes tear overturning yona yoneze bulungi nekola chi negwa wansi tambu za video these people had already killed this guy and they framed this just like Garang and the rest mujukire ngonyo ya Garanga bo yagwa aba bantu bebattiddemu abo mulabe abantu abo bebattiddemu mu 7 abantu abo obaddo inacho yagalo bakoza ato yo mukyala go baleso yo mujukire mu kanyonya akagwa sometime bwe mtu we mwakoze ne muleta ka video kama yegamu wa BBS terefina ke yayogeredda mulo kuba twavuddeyo wanonga tukubuza mayegalo acho li quiet ne muleta ka video kama yega ke yayogeredda edda ne mukaleta Ochitegera nemukaleta nemuleta ka video ka mayega mbu mayega ayogera mbu abaganda bafa mayega leka kutubuza abuza tugenze maso no chopper moves without a co-pilot why omuntu oyo batugambye nti but okay batugambye mbuno babadde babiri
Ne wano batuvugambye mbu ata abadde omu. When is the chopper training of the army? Who heads it? This is a diversion. We want our victory. Okiwulira. Ennyonyi eyo bwe mugitunuulira bannange ne mugyetegereza. Okusinziira ku nnyonyi ezigwa. Ennyonyi yonna yonna bw'egwa eyaka. Ennyonyi yonna yonna bw'egwa eyaka n'eggwawo. Kati eno ennyonyi egudde, egudde ku biici bagiraze ng'egudde ne muyiwaayuwawo evuvu. Ate ekibagize wano Mwayokya Makerere University. Njagala mmwe kubalabuza. Mwayokya Makerere University. Nee ne mulwawo nga mwagala Museveni bwe twakusaba dokumenti zo. Ne Mwayokya Makerere University bwe mwaleeta ebizima mwoto ne muleeta biri bi 1621 mujjukire bibenze ebyo simanya bi 18 simanya ne muleeta bibenze ebikadde naye wano muleese sophisticated lwaki within a second mubadde we muli. So njagala kubagamba nti fe we will not fall off that diversion. Tucheta mwenna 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 bana Uganda mubere focused. Don't get diverted. This is a diversion. Pressure jetutadde ku Museveni twagala alekera okukola ki okubeera ngatta abaana baffe. Museveni otanya abaana baffe ate bwe batta abannange gwakyetuddeko. Gwakyetuddeko nga tebanatwala mwanawo, gwakyetuddeko ng'okyagenda mwakeedi, gwakyetuddeko. That time is coming. Nabagambye Museveni mwenna agenda kubalya. Because Museveni is a blood sucker. Mwenna mukyali awo. Mujukira akagero kano seka muzata ye yakatulekera. Mwenna abakyali abalamu abali e Uganda. Njagala omuntu ali e Uganda wanandaba. Ankonyere ka emoji mulengere. Bw'oba oli Uganda, just nkonyera ka emoji wano nkulengere. So bannange, agali awamu ge galuma ennyama. Bino byonna bi diversion bino Museveni byaleeta bino byonna byonna. Kutujja ku mulamwa. Kutukolako eyo silent genocide. Okisegera. Buli ali e Uganda wano nsaba wekonyere ka emoji. Kutujjako ki mwenna abali wano abagamba nti tebinkwatako. Ng'oli mu Europe ng'ogamba tebinkwatako. Museveni alinga ng'empologoma yalinga n'ente zaali ssatu. Ente ezo zaali ssatu waliwo empologoma nejja n'ebagamba nti ente eno eya brown erina ekisiraane. Ne beegatta ente zaaliwo ebbiri ne zikola ki ne aidinga wa mpologoma n'agirya. Bwali tuli awo ng'ente era mpologoma n'amala n'afuna enjala. N'akwata ente eya brown n'agamba eri eyo ebitanga nti eno naye egina ekisiraane. Bwe waasigalawo eyo ente y'ebitanga n'agigamba nti omanyi nti gwogwe ngenda okulya this afternoon. Kati gwakyawagira Museveni njagala okukugamba nti Museveni okusinziira ku history. He's a blood sucker. Naawe kenyini ajja kukulya. Okitegeera. Museveni bino ebintu byakola bya dda. Mulaba bye yakola ebintu byabagalanga. Mulabe ennyonyi ya taggalanga. Mugende mujjeyo ekifaananyi ky'ennyonyi ya taggalanga. Neno. Garanga bamala okumutta ne bamala ne bamuteeka mu nnyonyi eyo ne bakireeta ne bakiko. All Museveni, bw'oba oyagala okumanya Museveni, genda mu history we. Bw'oba oyagala okumanya Museveni, genda mu history we, ogenda kumutegeera. Ky'ova nga ffe tutuula wansi, pulezidenti waffe Kyagulanyi ne ttiimu ye, batuula wansi ne basoma history wa Museveni. Ky'ova olaba nga Museveni ffe tumufuukidde ekizibu. William Zinkula Musiza muganda wange. Okitegeera. Oyo Lady Pirate oyo gwe babalimba ayinza okuba taliyo. Oyo omukyalo oyo mujjukire oyo. Omukyalo oyo muddeyo mujjukire. Ekifaananyi kye baakireeta kedda. Ekifaananyi kye baakireeta kedda. Edda oyo omukyalo oyo simanya byani. Yene bwafa tatusammuliza musaayi agende.
Usegera. So, njagala okubagamba mwe mwena mwena bwe mba mwagala okumanya Museveni. Mudeyo mu history we. Museveni buli kintu kye yali akola. Omuliro oguyidde gwonna gwonna ogwayo kya masiro ogwayo kya simanya buli kimu. Ogwa munyere ku katono. Kale, nkomyeo, mbadde mbagamba. Nti bwe muddayo ne mulaba ebintu byonna Museveni byazzaakola. Omuliro oguzze gwokya ebintu e Kampala. Ogwayo kya masiro, ogwayo kya factory ki, gwonna gwonna bagukola mu formula y'emu. So, bannange bwe mba mwagala okumanya Museveni, muddayo ku bintu byakola. Engeri gye yayokyamu amasiro, engeri gye yayokyamu simanya ekigundi ky'emifaliso, bwe twamukuba wano bwe yali abadde ayagala okwokya Electoral Commission, bwe tumukubye wano na byebyo byakola byonna byonna, mugende mulabe ennyonyi ezo zonna zonna ezikurashinga, ey'ebutambala. Mwamujjukira ennyonyi ey'ebutambala, mugende muleete ekifaananyi. Kagamba ye Museveni yasalawo n'agamba nti wakwata media. Chovola banga wano Museveni wamulemeseza wano. Wano we wamesikwasiza Museveni. Mutemumanyi byatuliko inside our inbox temumanyi birimu. Singa Fred Rumbu yababulira, singa Nomani yababulira, singa Mindset yababulira, singa Pata yababulira, n'abalala abasajja abalwanirizi b'eddembe bonna bababulira ebirimu inbox zaabwe. Fe tutudde ku misumali. Ochitegera. Karete oma wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. So, please. Masimaga. Mugende mulabe. Labo mwana kugambye. Mwe nyonyeyo. Banange bana Uganda mubere babufu. Ola Museveni ebimotoka bino byaleta bino byabasirikale. Kakati njagala okubagamba mulabe ekintu kino. Kumanya Museveni. Museveni yalabye America yalese naval ship neji docking e Mombasa. Kati Museveni yefuula atakimanyi. Ama NTV ya Kenya yakyogedde kati Museveni obulima awo bumukankana. Tamanyi in many decades America ebadde teretangako naval ship neji docking e Mombasa neji take out. Kati yo naval ship je mulaba. Eri mu no man's land. Eyo naval ship esobola okujja ennyonyi zonna ne zigwako bwe ziba zaagala okuba Museveni of which I don't know. Kati Museveni omanyi kyayinza okukola. Awala bannange tulina Museveni. Museveni omanyi kyagenda okukola. Museveni agenda kukwata ebimotoka bya tear gas. Agenda okukwata ebimotoka esimanya ebyaki byonna byonna bitwale ezo zigundi ezo zaani zonna zonna zikabangaliza poliisi byonna byonna bitwale emalabba byonna byonna biteeka awo emalabba n'ebusia mbo balinze bajasi ba America. Museveni lirye eryato bwe liba lyazizenge ne lidooking e Mombasa lyagala ku making a sure kino kikutegeeze Museveni ne drones ze baasindise. Baagala ku making a sure kyetwokerako silent genocide. Is it happening? Kubanga gwe Museveni oyina ekintu ky'otamanyi. Bw'oba oyina ekintu ky'otamanyi, olwaleero wabaddewo omusajja abadde mu paalamenti ya EU. Ate EU ekkiriziganya bulungi nnyo na America. EU wano European Union. Omusajja buwulira ebigambo byayogedde. Dear colleagues, Vice President Borrell, I want to address this to him. I come from a country that fought hard for its democracy and paid an enormous price in human lives in 1989. And what the history of my country taught me is that simply holding elections does not equal democracy. Elections under dictatorship are grotesque. 36 years later, I come here and ask you, does anyone think that elections held in a climate of terror can be considered free and fair? Imagine that on general election day, you put on your best clothes and head together with your family to the closest polling station. And there, as it happened in Uganda, you are met with violence and terror by your own government forces who are supposed to protect you.
People are shot, arrested. Opposition leaders are under house arrest and worse. Do you trust the government the next day after such elections? Does the world trust that government the next day after such elections? We need to stop talking in riddles and agree on the fact that the 14 January election in Uganda ran against any policy of a free, safe and equal election. President Museveni has been ruling for more than three decades now. He managed to fool everyone, global leaders, international organizations, even the European Union. What happened in Uganda before the elections is unthinkable in any country that we call democratic. Blocking access to the internet and social media prior to the election day is unacceptable. It leaves people in the darkness of disinformation. Bobi Wine, Uganda's opposition leader who conducted peaceful protests in order to condemn that the poll was rigged, has been put under house arrest for several days. Neither media nor party officials were allowed to access his home. Is that a fair chance? Is that a fair fighting chance? Mr. Borrell, I'm sorry that I have to say this, but I find myself in a position to tell you that our ambassador, Attilio Pacifici, and to him that your post-election regrets are not enough. Because at least 50 people lost their life to police fire, because hundreds of other people were injured. So let us say it out loud. The elections in Uganda were neither peaceful, nor free, nor fair. Taking note of the results, as you did, Mr. Vice President, simply means accepting the result. Dear colleagues, if we do not act now, the shrinking of the democratic space will be more and more visible. This is something we see all over the world. We find ourselves being more and more an island of democracy and human rights. But we should be a standard for democracy and human rights. Ugandans know what they want because they told me, a few of them in Romania, where I come from. They want democracy, they want fair elections. And we, the European Union, must stand by them. Thank you. Kakati oyo abadde ambassador wa Romania. Romania e comprising mu European Union. Owulira kati abo ba European Union, ba Europe, muno mu Europe mwetuli. Museveni njagala okukaka senti, this time ngakubugumye. Okitegeera? This time omanyi funding yaba Europe gye bakuwa. Okimanyi funding yaba Europe. So, fetugenda kumakinga, tugenda kupetitioninga ambasada wa fetumkomyeo. Namwe na Uganda batula munsi ezigwa mu bendo bendo lya European Union. Museveni, this time, the only thing that is going to save you, namwe na bavubuka bwa Museveni mwobuli wano bwe wana. The only thing to save you is guno musango kwe tulina mu Supreme Court. Kubanga we mugu sala the other way round, muchimanye. So, madde mbadira yonga amba gama nti, ouli la basa java Europe bano bakugambi, Museveni has been confusing Europeans for decades. Abadda confusing aba Europe for a lot of years. Ate mujukire, nti Museveni yabuza abuza aba Europe na abalia sente zawe na, excuse me, na ata deriveringa. Kati is this the time? Is this the time? Museveni alaba ngechigendo okumuyamba kwe kuteka weno silent genocide. Bannange mwenna balaba video yange eno namu abagenda okujiraba nabagambye. Mwetegeke buli we mulabira drone. Kwata filimbi, kwata vivuzera, abatuwadde information mwenna mwebale nnyo. Kubanga tutandise okupininga abantu abali involved. Mukuchiwamba bantu. Katumba wamala. Olimu njagalo kukugamba Katumba wamala. Chiwanda. Mukasoro. Kasoro abantu ababula wobo nek chotera. Olino mukono kubo. Katumba wamala. Museveni katimulia mukabu. Guwaisa mukabu na awe. Katumba wamala njukira bulungi mu parliament oyine mpete ya golodi joyambala wakuba honalebo zake chikonde ne chimuleta egundi ne chimuleta omuntu wakuba chikonde ngayamba dempeta ya golodi
no muhaminga katumba wamala olya nnyo okukuisa mukabu ate mbu mbu katumba wamala mbu munyonyi eyaleta olwokuba Bobi Wine tayogera bigambo bino nenze njagala okukitegeeza bannayuganda bannayuganda bannange mwenne ennyonyi eyagenda ekalangala nejjayo Bobi Wine n'emuleeta paka kololo mwalimu katumba wamala mwalimu Muhoozi Kanyerugaba katumba wamala bakutadde ku front line wagezaako nnyo okwogera ne Bobi Wine Bobi Wine n'agaana so katumba wamala kiki kyokoze Katumba wamala ongetinga involved mu bantu abali mu kwabudakitinga abaana baffe. Naye Katumba wamala njagala okukubuulira kubanga information eno tujifunye mu bantu ata abali mu kwabudakitinga abantu nti gwe komanda. Katumba wamala njagala nkukubuulire mwenna mwenna mu mugambe nti Katumba wamala tumupininze mu kubulawo kwa banna Uganda. Omuntu omulala gwe basinze okungamba gwe simanyiiko bangambye nti Mayiga. Mayiga ekintu kino mbu okimanyiiko era oganye okukitegeeza Obuganda. Mayiga ekintu kino okimanyiiko era oganye okukitegeeza Obuganda. So, Katumba wamala njagala okukugamba tugenda kukutandika okunoonyerezaako. Singa ebintu bino tebikome Katumba wamala. Famire yo tugimanyi gy'ova, baganda bo tubamanyi, oli musajja Muganda. Naye Katumba wamala okumanya nti oli mugwagwa nnyo, oli kimpeme mpeme, oganye okkeera ku makya otuule wansi. Katumba wamala baganda bo bonna bo wayingira nabo amagye, Museveni yabawuuta n'abamalawo. Gwe Katumba wamala naawe ogenda kufuuka nga zino ente ezaatuulanga wamu, ezaalyanga mu kimu n'empologoma. Katumba wamala Museveni bw'anaafuna enjala agenda kukulya akumalewo. Ne bw'ataakulya kumalewo Katumba wamala mutabani wa Museveni agenda kulya. Naye time has come whereby nti ebyo ebiseera tebige. Oyinza otya okutuula ne Muhoozi? Katumba wamala mbu oyagala. Okiki ky'onoonya? Onoonya buganzi kiki? Njagala kubuuza Katumba wamala. Onoonya buganzi? Kiki ky'onoonya? Osuubira nti Katumba wamala mu maaso ga Museveni oli muhutu. Ofono opondo maso ga Museveni oli muhutu. Beti kamya mu maso ga Museveni oli muhutu. Buuza nze amanya abasajja abo. Olaba ne Gashumba yennyini nyini maso ga abahima naye muhutu. Kakati gwe wepanke. Katumba wamala abaana bannambi bafa baggwaawo nga gw'oli emabega w'ebintu bino. Abaana bannambi. Kiki kye mufa? Katumba wamala bwebwo wetunulamu okyayina bbanga ki okubeera obaddewo wayingira oba wali mumagye ga kayiira simanya gaani n'ojja basajja ba Kasirye Gwanga gw'ali osinga Kasirye Gwanga okwogera Kasirye Gwanga bano nga yayogerera Museveni naye wallahi yafanga akakolwa Kasirye Gwanga bano nga yayogereranga Museveni So Katumba wamala oli responsible ku kidnapping zezige na maso. Kubanga Museveni kye yayagala yagambye nti kyayagala ayagala kubeera nga olw'okuba Bobi Wine ava mu Central Buganda. This is what you guys are doing. Naye njagala okubagamba ne betunaasigalawo abantu babiri. Ne betunaasigalawo omuntu omu. Ne betunaasigalawo abantu bameka. Ate nabawooni nga mmwe ne mbagamba. Mujjukire. Mwenna mwenna abali mu government ya Uganda muina ba relatives ziba mu Rwanda mujukire abantu be Rwanda be mwali mudda ye Rwanda mwava mu diaspora mwava Canada mwava Belgium mwava wa muganda wange am strong rutera ndowoza bobonda ba wano muganda wange am strong rutera jukira oli musajja mu Rwanda twalinga fena Bobo ndaba nkakasa onfollowinga ku Facebook omanyi bulungi Oluganda bulungi nnyo era nkimanyi oli mmagye ga Rwanda naye njagala okubagamba mwe mwenna mwenna mwafubutuka Uganda ne mugenda e Rwanda nabagamba nti abo bannayuganda bokka abali e UK
Bana Uganda abali e UK tuwele mitwalo amakumi abiri. Bana Uganda abali e UK. Abali e South Africa simanyi. Tuza dabana. Ata abana bafebe tuza de. Feba na Uganda abali mu diaspora eno Canada simanya wa simanya wa. Na tuza dabana bafe. Nebo nabona tuine chintu chetu basomeseza. Mumucha atula bafe wano tuogera na ya abana bafe bagenda kubera bakambwe nnyo. Abana bafe bagenda kubera bakambwe nnyo. So Katumba Wamala nkugamba ekigambo kino. Singa toko mye gindi mission zozo gwe tinga involved. Kubanga bano onye omuntu asobola Bobby Wine n'abalema. Bagezaako bana miziki mulaba. Kati mulaba bine bibaliko. Kati omuntu gwe bage fine gundi gwe baliko. Bali ku Katumba Wamala. Katumba Wamala ya bagamba mukole mwe muti. Gwe babulire mpisa zaffe abaganda engeri gye tweyisaamu. Kubanga targeti ya mwemwe na mwena musanso kutageti inga fabaganda. Muga ama nti omuganda bo mkua achila kumwana. Museve ni kekanaka kodi oke wakola ngolieru wero. Wajanga ngo kidnappinga abana ngo batwala. The only thing, the last gundi chebakola ni bakwe yungako. Ne Museve ni this time ulimba. Droni zezo zora baze mugira. Okujira bakobu labi wetu titugenda kujzocha. Kubanga we have reported, we have alerted the international community. Museveni obato liyao, Armstrong, lawyer Bobby Wine, a petition in the Commonwealth. Museveni bagenda, bogeza newela iza, no ingira, no fuka president. Uganda bagenda jigoba mu Commonwealth. Uganda agenda goba mu United Nations zi. Oyo Mr. Alachio yaliyo. Oyo mwami. Oyo simanya bawo weche chikaze echo chijaji cha Alachi simanya Amoko. Sorry Mr. Amoko. Njagalo bagamba. This is their last time to be in this Washington DC. Nope, hope akunda mkwano nange nkulamu siza. So, banange mwena mwena bali ya Uganda. Mwena mwena bali ya Uganda. Fete tulina bino. Mbono mnyaluanda. Mbono mochi. Mwena mwena tuluanjira wamu. Kusegera kubanga mulabye ono mwana muwala bambye chemotizi subachi checha amotizi za chebali imba limba uyo mwana bamulagadda gubalese mu kinyonyi so ngamva ku mbozi ya Katumba Wamala. Katumba Wamala nkuwoninga okubeera nga wegendereza ebintu byokola kakati ekiddako njagala mu ntagingira omukyala gwe bayita alitwawula ani Kadaga. Kadaga muyina bye mukukuta mulina zibiru ze mukukusa kubanga mukimanyi parliament ejja egenda kuba nkambwe nnyo. Bana Uganda bannange mwenna bw'oba oyina omuntu yenna yenna nga member of parliament ng'atuula ku NNA committee yonna. Baina chibiru cheba kukuta na cho, cheba agalo kuyisa. Echo kugama mbu mno beyongeze yebi sanji, beyongeze ye miyake ebiri. Rebecca alitua ula Kadaga. Ebizibu vya tulinabi nobyo nabyo nabyo chikazi gwe gobi tusibyeko. Rebecca alitua ula Kadaga. Ochimanyi ntinawo jakuiti wa Supreme Court obeko bujulizi bw'owa. Rebecca alitwawula Kadaga. Abantu beka muli. Iziti kamuli yoba kamuli. Yes. Tebaka kulonda. Nolu okuba Museveni ya changa. Rebecca alitwawula Kadaga. Muina bibiru we mufijiti ingana vyo. Olu okuba mchimanyiti NRM ye. Sinza yiba member of parliament. Mwagala bibiru we byokubiisa. Nenja galo kukakasa Rebecca alitwawula Kadaga. Kino chekisanja Museveni chako mieko. Kino njagala mumwe mukimanye nti Museveni kye kino ekisanja kyakomyeko. Museveni twakutaddeyo mu kooti mu Supreme Court tukimanyi nti bajaji bonna n'olwaleero babadde bagenze ne bakulaba. Naye njagala okugamba
nti nga Bobby bwe yatugamba nti akalirwa akalulu akanji tekabibwa bana Uganda mwawakana. Bobby Wine yavayo wano natugamba nti akalulu akanji nange nalinchi wakanye nenja kaloku bakakasa nti akalulu akanji byabakama alemereddwa okuvayo ategeze atulage mu 7 ya 1 ya winningira na percentage ki okitegera. So chemba saba muino okumanya nti Rebecca alitwaula kadaga buno obuzibu bwe tulimu bwonna. Rebecca alitwaula kadaga ya bulimu kubanga Rebecca jukira mukisere ekyo bwe twali mu campaigns mukisere ekyo sitwali tugenda towards elections a constitution ekugamba sitting president ali supposed kubera speaker of parliament. So mwagala okweyongera yekisanja mbuli muntu ate no tebako makugundi okuva kwero si wanu paka ku president meaning nti singali neteka liite lyemyaka omusanvu nekuno okulonda muno mulabe logic eri behind wano wenjagala musharingire video eno lwaki birwe eno bagirese nga bamanyi nti tubawabide tupetitioninze okulonda kwabwe njagala awo webuuzaawo lwaki birwe eno bali bize bagibuza abu zeno nga feno tuli bize mu gundi tuba petitioning okulonda kwa Museveni tupetitioninga Museveni okubeera nti teyayitamu lwaki ne koti newe nakera kumachane egama nti okulonda tekwali free and fair kino njagala mukitegeere mmwe koti bwe nakera kumachane egama nti okulonda tekwali free and fair okulonda bakusazizzaamu Museveni agenda maso kubanga eno biru yebeyita Museveni yaba agenda maso nga tukalakata ye myaka gyeji nchidamu mwebuze lwaki biru eno bayi ola longo lwaki sibabadete baji debating ngako lwaki bajilese this time we twa petitioninga omusango gwa electoral commission nti ya declaring am 7 winner nga kalulute kalimu ebirumira webuze gwe muna Uganda tula mu ntebe yo webuze why osegera lwaki bwe bagamba nti baagala emyaka omusanvu lwaki tebagamba mu parliament ejja lwaki bagamba still from this parliament gye balimu lwaki Museveni advantage jalina tiba member of parliament aba NRM Museveni abantu abasinga bonna ba member of parliament abo bansereko abo ba FDC bonna bemula babo bonna Museveni abagamba ne bakola ekintu ne kikola ekyabwe nsereko yajjanga gundi nga independent buli a member of parliament gomula bali independent apart from Bobby Wine abasigadde abasinga bonna bafu oisegera bagala mwemwe na ba member of parliament ate wano wenjizjo bagambira mwemwe na mweme na mwena betwalonda kuba nupu bahirira mani simanya bani mweme na muganya okuvayo babashiru musirise mwena we don't know what is going on mweme na betwalonda mwena namboza avuddeyo namboze wanombadde nkulira ne namboze ovuddeyo notulaga nemwe mwena betwalonda mwena mwesirise musajja watusegirinya mumulaba agenda up and down banusfa nakato imagine they are just cancerous nemwe mwena abalonze kati gwebo mna Uganda bobo ino omuntu gwe walonda yenna genda omutekeko akazito omugambe nti genda masonga mugenda masonga mubuuze ekitta bantu abaana baffe bano bebatta what is going on. What is going on? So chemba denja kalo bagamba. Mweba na Uganda mwebuze lwaki eno biru yaze nga tulimu koti. Kubanga Museveni bwemuli dolwalero. Museveni olwalero. Era chuvola wanga asazeo na itaba jaji. Na babuza mwe chetwa kiliziga nyako. Ate lwaki bwemutu ukamu koti. Mwogera bilala. Ochiwulira
judge gundi lo council segona bwe bamugambye abajulizi baffe omanyi Museveni kyayagala ku bajulizi baffe betwasaba okuva mu Western Uganda waliwo aba witnessinga abatuweereza zi video ezo ze mwalaba nga bagira obululu nga bakola ki abo mu Western Uganda Museveni bwe yamamanya n'abakwata bwe yamala obakwata kati twagenze okubanoonya nga situbalaba bwe twagenze okubanoonya nga situbalaba kati Judge Segona abagambye nti evidence yaba witness baffe tugenze okubanoonya nga situbakola ki kyovola banga batuwongeddeyo ennaku bwe batuwongeddeyo ennaku Museveni ye ayagala Museveni nkugankulagirira kati kino nkikuwalamba abantu abagenda okuwitnessinga obujulizi bwe tulina bastalafia njagala wano bannange banna Uganda mutegeere era bwoba oyina omuntu yenna yenna ng'agenda kuwitnessinga obujulizi abanna Uganda batalafia bagenda kuwitnessinga nga bazze okwesacrificinga ngaffe bwe tujja wano ku Facebook ne twesacrificinga Kuchitegera, Harris Keyes mukwano nebona nze besije nja kumwata akinga paka lwalifa kubanga nkama kakasa besije nja kufa after, before me. Gwe mutunulire bwafanana. I will attack you besije up until kubanga kumona abona kwe tuliko kuno ku besije singa watubulira kusoka. Singa tetuli mu bino. Era omuntu akya wagira besije yenna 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 nze mutwala ng'omugwagwa. Va kubana abatana bakuvaayo kuwogera. So now we attack you cannot Dr. Kiza Besigye mpaka last. Okitegeera? Kakati njagala obagamba ba waliwo Chief Justice Winyi Dolo ogambye banna Uganda nti the chief they must not get involved in the case. Ne waliwo abantu abamu abasiru. Kati ngoyo justice he's very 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 and very stupid. Toyinza gamba banna Uganda nti they must not get involved in the case. Ositegera. Tulina okugetting because Winyi Dolo ne mpale gy'olimu munda. Kansubire nti olina underwear ya munda. Fe tujikugulira. Necho kiyamazi ekyo chi V8 ky'otambuliramu. Sente zaffe zamuwi wa musolo. Kati bw'ovaayo n'okalakalanya enkanya nazo n'ogamba nti Ugandans must not get involved into this case. What a hell are you trying to mean? What are you trying to mean? Bw'okera kumakya n'ogamba banna Uganda guno omusango gwa banna Uganda fe we are not there to be paid. We are not here to be paid to talk and act stupid. Mbu we must leave it to you. Tuchimanyi Museveni mwe yabawa dechoja mioyo. Mugenda kusala in favor of him. Neye Winyi Dolo njagalo kupromising ane pano yo. I wanna promise you with your panel you are sitting with. Nemuda kupane yo. Nemunya mpulu kuka. Nemukorabio nabio mwagala. Neye I want to promise you. The day you do the opposite gundi. Omanyanti wezi ise. Mwena bali ku panel, all of you judges who are on the panel, you are being monitored worldwide. They will sanction you. Bagenda kuba sanctioninga, mulabenga temuchaina na jemutambulira. Mrs. Stella Amoko Alachi, your husband is in America, D.C. Washington. They are going to sanction. Wato yoye bagenda kuata mukwate. So you cannot tell Ugandans not to get involved into this case. No, we are not that stupid. We have to know we are not demanding for the victory. What we are demanding is tukugamba. Nti Museveni is not fit to be in elections. Because of, first and foremost, why Museveni is not fit to be in any election in Uganda. First and foremost, he is not a Ugandan. First and foremost, he is not a Ugandan. Secondly, he does not have academic credentials. He failed P2B.
simu na Uganda echo kubiri taina buyigirize yakoma mu kibina kya kubiri ate b ya failinga chovola bataina mwana ina diguri abana bonna obagambo mugundi kuva kunkuchi echo kusatu Museveni he uses state institutions oku intimidating abanne. So gweto jaku dao si otulao onyampuru kuke muna ansonyi wa the language that I'm using my followers. I'm not fond of that language. Ochisegera, tugenze maso. Why should we back off since we vote? Kakati, njaga lukubaga ambanti. Justice Byabakama. I promised you this. Remember Justice Byabakama. Where you are, oba oli mufu, oba toli mufu, I promised you this. I told you Museveni ajja kukulya. Mwenna abakolera Museveni mwenna. I promise you Museveni ne bwana atakulye, mutabani wajja kulya, mukwano wajja kulya, mwenna. Okitegeera? So judges Byabakama, you have failed to document the results which Museveni got his victory. O failing zo duzi documenting. Era ne ku DR forms izo nazonna ze WhatsApp meetings mu petition yenu mu Supreme Court tekuliko Museveni ti yawangula this te yawangula this kati gwe winyi dolo jangu we siri waze. Kubanga Justice Byabakama kuchimwe cha amudusa. Talina fixed results. Talina results ziri halali. Zagenda kuwayo mu Supreme Court. Zebagenda government Museveni wane ya winninga wati. Because tugenda county polling station per polling station. The only thing you afforded to make was 1,200 polling station byotabala bululu. Justice Byabakama, you remember tewa signinga DR forms okulaga Museveni ya wangula atya kati webana azikubuza ogenda kuzijjawa era DR forms ziri mu Supreme Court bana Uganda njagala kino mukitegere ono omukyala simanyani oyo omukyala simanya Aishani oyo omukyala Lubega simanya yani zibearinga signature yoyo mchala. Esprimo, bachigato bafebaso, eracho vola banga basegona bali wali basekano kuseka, basekerera pano ya bajaji. Oinzo tiyo kuleto mchala gubaka appointing just recently, na signinga ku DR forms muzi claiminga Victoria Museveni. Where was Judge Byabakama? Where was his assistant? Mwena mwaga anozisa ininga because temwaga la kubwa banda Uganda kubwa kupininga. Why did you have to do that? Otsegera. So, bana Uganda nga muganda wange bwagambye Harris Keys bwagambye nti all of everything is under Museveni's hands. Kakati njagala kubuza gobokera kumacha no gamba nti Museveni everything is under his hands. Lwaki akanka no bulimawa. Mwakera kumacha wano ni mugamba nti muli sabalwanyi. Museveni sabalwanyi lwaki omwana owamba omwana ngoyo omwana Nusfa. Nusfa go yabaddeko n'omusalamu olulimi. N'omubucha pasi. Lwaki owamba zigi waini n'omukola ngoyo. Lwaki owamba ebintu gubobuma nti oli sabalwanyi. Chovola banga nze gulo nakugambye nti oli coward. Oli mutitizi Museveni ne waulira baluti nga baluti nevuga mu abantu be Uganda mujukira baluti bune waulira baluni nge olunaku lumu bali Diana bali bakola birthday ya mutabani wa Diana baluni nevuga Museveni yaduka mu kisenge emisinde. Museveni is a coward and I can confess this kubanga omuntu aina amanyi takole ebyo. Omuntu aina amaanyi gwe yeemanya nti aina amaanyi ojja omuntu n'omulumba nga General Idi Amin Dada bwe yakugamba omuntu mukube knockout. So kyovola baffe twavuddeyo wano Museveni tukugamba nti okay gwe controller
Go control our everything. Now, why do you fidget? Because we've thrown the ball in your hands. You have the ball. So why are you fidgeting? You appoint the judges. You invite them for tea. You give them money. You do everything. You've got the guns. You've got everything. So why? Lwaki mukankana? Fe, we have nothing. The only thing we have, but we tamidomo midomo. Tuja wano ku Facebook ne tukube midomo nejine midomo jaffe je jiba tusiza lumbu ye mwamuteka ko mitwalo na mitwalo. Why do you have to kill us? Uchitegera. So njagala okubabuza era kyovola banga judge bebuza, what are we going to do? Kino ekintu bannange njagala okukubagamba, omuntu bwakuwa ekintu ng'amanyi outcome yaakyo n'akikulekera gwe opulayinge nakyo, va ku muntu gw'odiringa naye nga already amanyi kiki ky'ogenda okukola ki kati n'ayagala akulage. Nabagambye waneggulu nti omubbi yenna yenna bw'ababba ekimukwasa action zize, naye bw'abadduka n'adduka emisinde bw'ati n'adduka straight n'agaana okumagamaga temusobola mukwata, naye bw'atandika okumagamaga Museveni ekimumazaamaza kwe kuyita bakatumba Wamala nti bagetting involved mu kidnapping abaana. If you are strong enough, you have all the institutions, you have all the money, then why are you fidgeting? Lwaki mweyongezayo emyaka emirala ebiri? Ochitegera. Mwe mugambe nti all courts are on the wounds. Nefe tuwa waka suki domo pira. Leave alone. Mwe temuina che mutamanyi. Omuntu. Museveni kati alinga. Omusajja yenna yenna ne waba alinga. Ali very strong atia. Neba musanga mnyumu. Omusajja. Akasajja katono neka musanga mbuliri wako. Because Uganda is ours. Fete tuliba guira. ANC yafe, neba na abasajja njagalo bagamba Museveni ali mu kisenge mukutte ne mukazi wange nga amwebase naye, ne bw'obeera n'emmundu ezifaanana zitya, ne bw'obeera nga bakuyita Muhammad Ali, omusajja n'akusanga mbuliri bwe. Kati this is the type of Museveni we are dealing with. Mwajja kubalimba limbambu ya naye kati fe tumukasukidde omupiira mu ngalo ze, katulabe engeri gy'agu manipulating nga gy'azannya nagwo. Bukenya Fred Mkwano nange nkwagala nnyo. Okitegeera. So bana Uganda muleme ku losing hope. Nsibamba gamba nti echi succeeding so muntu. Kojo mugezi nze nakera kumachia nemba nyumiza life yange abamu mumanyi. Nze okulaba nga njogerako maaso gammwe wano. I say alhamdulillahi rabbil alamina. Gwe nawe alaba video yange eno wano. Allah, Katonda, ani uyenena gwosinza. Akugamba nti ani impossible can come possible. Ochitegera. Waliwo wanampereza message. Declaration form ze balese mu koti. Wanono wenjagala mutegerere. Declaration form eziri mu Supreme Court. Ziri za signingibwa nga 18. Biabaka maya announcinga Museveni nga awangudde zaali mmeke nnaku z'omwezi. Mumbuulire wano. Bwe mmamulaba video yange eno, mujjukire byabaka mawatuwa results ezo ne kino ki TV kyammwe kya NBS kyatugalaga nti Museveni asinze lwali lwakumeka. Ne lwaki ziri mu kooti mu Supreme Court ziriko 18 zaaliko 14, 14, 15. Osegera. So wana Uganda, please be ambitious, be hopeful. Mubereno asubiza fe njagalo bagamba fe mudini ya fe yobu siramu. Mudini ya fe yobu siramu. Njagalo kubaza yomwe wana Uganda. Museveni yakera kumachia na ayogere chigambo. Nsiba nchi bajukiza wanobu wango uli musiramu. Yademi enyami tangeyo omugaba guita Ruizi. Yata abasiramu b'ennyamitango muggoko okutuuka nga gwa brown. N'agamba nti tutemira omuti isigaira masanso yeffe. Museveni up until now abasiramu bakulema okumala mu Uganda.
Okay, sisi Michelle atugambye ntiza nina nina bukirwo gambe zali za 15 neye ziri mu koti njaka lokubaka kasa ziriko 18 ziriko 18 neye byabaka ma ya declaring am 70 awangude nga 10 na meka 10 na mukaga kakati mwe ba judges we've put the ball in your hands. We'll put everything in your hands. Mukere kumachia. Mude wano mutuli imbe rimbe. Mumuina. Simanya muina anointed oil. Nga mwete oil oyo temumulina. Nga oil oyo temusobola mukozesa. Mufukenga mama fina. Balete emumbwa. Simanya musindi kawa. Katikati mukere kumachia mutubuli lecho. Nema mulo waza Bobby Wine musiru. Kambabuze. Mwema na mwena ba wagira Bobby Wine. Mulo wazo yo musajja musiru. Neyeja ko familia yeyo na yo na munyumbe yeyo na yo na abira mwobomu. Mwema waza he's very stupid. Mwema waza Bobby Wine okubera au ngatakola. He's very stupid. He is hopeful. Ekisingo tuangaza munsimuno. Fabasira mtuke ilaku macha netufuna wudhu. Netumala, netugamba, netuda kumusala, netufuna nia, netugamba Allahu akibaru. Huli langa tusala, katonda tomu laba angako, katonda tomu manyi, niyo novera hopeful, nogamba, novo furuma munyumba yo nogamba, bismillahi tawakkalutu wala lahi wala hawla wala kuwata, illa billah. Bobo gendo kwa bake chirono gamba subhana kabi wabihamduka watabala kasimuka wataala jaduka wala ilaha gairuka. No gamba Allah. Allah tomu manina. Nye because you are hopeful. No lwerao no gamba anti in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Gwe no chibiru no manyecho. No gamba katondo yo no vera ne sapule yo no vera na yo no gamba. This is cho bilivingira mu katonda bwakolachi. So bana Uganda be muna abera hopeful njagala okubaka kasa aga katona mugulu Museveni mugenda kumutu walaka kaba. Be muna abera nga tomorrow you are hoping for the best. Tokera kumacha no gama nti banange tu hoping a court okubera nge tukola ki. Temusubira nti abo basegona njagala okubaga mabasegona every time lwe appearinga ku court yao. Temulowoza nti bagendera yo bwerere. Baloya azaba abaliyo temulowoza mulaba netubera equivalent ne government netubera equivalent ne baloya baloya azataba fewe tulina basinga bali abo musajjo likarujire simanyandi whatever company advocates baloya azwe tulina to competing na government. Why Bobby Wine started all of this? Because he is hopeful. Nayogera wano ne Joel Ssenyonyi. Joel Ssenyonyi ne mugamba nti omanyi Joel wandiye simbyewo ku kifo cha emo cha member of parliament. I mean cha Lord Mayor mu Kampala. Joel Ssenyonyi nangamba nti omanyi nti ngenzira ngenda nakawa. Nti abantu bangambye nti nkisobola naye simanyi ne mugamba Joel be hopeful. Nenkwata Shamimu Malende wano Shamimu Malende ne mugamba Shamimu Sitera Nyanzo yo mudomo negwe be hopeful kukola ekikolebwa Mr. Update oyo mubuze ko jo mugezi Mr. Update wanonga atandika twatani kwaguluba ne Mr. Update oyo okuvawa okuva mu bana be Saudi Arabia twaliko mu group ne Mr. Update nze Mr. Update nganzia wanonga mukuba mwe bituli nga mugaba omanyi Mr. Update yali musajja wa FDC nyo ne Mr. Update ne mugamba mumudeyo mulabe segirinya ne segirinya kati he is a member of parliament so go muna Uganda munange ne bwankuba doli mu kiyumba ne wankuba doli ruda wa e Uganda mulina kusiyorenti nebe byabagagga njagala okubaga manza I was hopeful. Najja musimu no muulira ababakaba wansawo najja musimu no ngandi bwogu nengena nempamba ne myaka jangeji temumanyi na history nze kemba buulira history wange naye because I'm very hopeful nzani atuza wana abantu olukaga omanyi kati abantu abalaba video yange mwe mumpe cho kuyiga Bobby Wine oyo mumujukire Bobby Wine yani akera kumacha na yakugamba koja kino ekintu mwana nze sikitegeera. Ne mugamba Bobby Wine katonda yakuchuzinga.
So, be hopeful wana Uganda. Temurowoza nti confronting all those demons. Baro, bi judge, mubi laba biyo, nabiyo nabiyo, tutunulanga bi shaitwane. Temurowoza nti no. Okubi confronting, we don't know what is behind those demons. Temurowoza all along, mubali demula bechiri mu parliament. Nabagamba mwala bechiri mu parliament. Bobi Wine we agenda yo nezake na agenda yo. Nagamba, oh my God, what is happening? Mula babantu bali mukweba kabweba si. We come to change. We've come to change Uganda. Tuwaja wano ku Facebook nituba gamba. Facebook wano tuwagoba kabe yambura. Facebook wano tujari kufuse chivumiro. Nekati muja ne mutuwa time. Nituba somesa. Fred Rumbuye naba somesa. Ni nani naba somesa. Era chovola wanga Museveni wano wa singo kutia ya kwata baisima na kwata ba Shibaga Kato na kwata bani ne bikozi tebayi na waka Museveni singa wat kubanga nze Museveni no andi badde nkweyunga ko ne bikozi nawe toyina waka nakuwa proposal ne nkugamba Museveni kwata ba youth abo ba employing akunga ku musoro gwabwe gokola chi ne mukazi you don't have work. So Uganda nzimbaleke de chintu echo. In each and everything, ne wobera kumukazi nga ngomuje chiwo jolo nga tazala, go be hopeful. Aja kuzala. Bobi Wine temuroza nti aina magic gwa zena ye. Bobi Wine is a human being like you and me. Gworoza Bobi Wine ne segona wobagatta wamu. Olaba bakolifainga. Ne kusegona ita Bobi Wine my president. Newe mugenda mbitabo. Ochitegera. So please. Mbalekera akantu kano. Mubereba hopeful. Bana abasajja newe banayogera bonna be baagala. Ye Museveni njagala okubagamba. He is a murderer. Temumanyi bantu be yali asse. Kakati no wano yate chalo nebyalo nebyalo. Yata abantu ennyamitanga. Museveni yasinikinga nga okuvanga egundi Tanzania nayingira emutukula. Ne batta abantu emutukula awo. This is just gundi. Lwakuba bino abikola tulina media tumu exposing tukola chi. Ne he is a blood sucker. Zahara Serunjoji munange nange nkwebaziza nnyo. So bana Uganda bambi mbasaba. Nebe mbanga temutulabye. Mubere be. Checho Bobi Kye yatugamba. Chechino chembagamba mubere hopeful. Bobi Kye yabagamba mweberelemu. Webereremu buli each and everything. Omuntu gwowo omubiri gwo. Mwe bana Uganda abali eyabaana abato. We need you. Tubeetaaga ffe tugwedde ku mpagala. Nze kojo mugezi sikyalinayo another 20 years plus. To be nganzi jawa nomba. Sagala kujawa nomba ugele renga njua nendusu. Ninja gala mwena. Bemba mgendo kujevi wajolo. Mwambale kondo mu. Inzo buluwade wen singo kubaga ambobu tia nyobwentia. Buluwade wa sirimu. Osobolo kuluwala coronavirus inoona. Nefu sirimu toja kuona. Ochitegera somba gamba nnyo mwana muwala tolaba mulenzi mbwa ina six pack ezo size zigenda okuletera ekyemisana gwe tolaba mwana muwala mbwa yeruse nnyo mbwa ina bere tutu kati amatutu tegakyaliyo tubere hopeful mu New Uganda tugenda kulya buli kimu mu New Uganda tusoke tufune New Uganda tugenda okwewujja ebiwojjolo tugenda okwekola buli kimu kyonna byonna byonna nga tuli wali ebusaabala ku beach wali tujja kubeerayo the whole night. Nga tewali akola ki. Banyi naze mwena mwena wabade mbi yumba mwena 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 tumansuli ze mkole mcho nacho nache mwagala. Ne mubere hopeful. Mubere hopeful. Mbagala nyonze mbagala ida dalabana bange. Umana wango mkulu wali miaka abiri mwe satu. Mbagala nyo mbagala ida dalamba respectinga. Please. Mubere hopeful. Museveni tumutwala. Ne bwana akola atya this time tumutwala ayagala tayagala. Kubanga abantu betwamutaddeko they don't want money. Abantu abamuliko they don't want anything. The only thing they want is their Uganda.
The only thing they want is bobera mu kiyumba, be hopeful. Bo abaganda bagamba nti akusuubiza akira akumma. Bobera mu kiyumba weeyise bulungi. Tojja ku Facebook wano kujja kulaga nga bwe wakula. Mamanyi stress zibaluma. Stress wezikuluma, please wakirifunayo emisomo we giri ku tube mugane kozesa wifi zammwe kukola bintu byakweyambula. Weyambula tolina ky'olina, oyinza okubanga n'ekiwojjolo kyo tekiri na inchi emu. Nga bayinza nakuteekamu mutesi kasubi n'okaaba n'ogweri. Mubeere hopeful. Internet mugirina. Internet eno tugifuniddeko abantu bangi. Mwabakyazanyisa internet naddala Facebook. Kuno kutu abantu bafuniddeko abakazi, kuna abantu bafuniddeko emikwano, kuna abantu bafuniddeko business. So mwabazanyisa internet nga mujja wano mukuteekako ebyekisiru, muteekako amabina, muteekako simanya biki, please. Okitegeera, bannayuganda bannange mwenna naddala mwe ba youth, mwe abaana abato, saagala kkeera ku makya mbalabe nga kano kashibaga kato. Saagala mulabe future yammwe, oli mu kiyumba naye future yo tennaba kubeera ki. Tulina omuntu atulwanyiridde future yaffe, Allah gwe yatuleetera ye Bobi Wine. The international community kati bakubuuza kiki ekigenda maaso, bamanyi what is going on. Magi munnange nawe Allah akuwe kyasinga okwagala. So maliriza nga mbagamba bannange. Mwenna mwenna. This time mubeere hopeful. Muve ku bino besigye bye yatulimbanga. Singa kati wano besigye alindirira before. Neffe wano twagaana twagala okulonda kusazibwemu. Okitegeera? Twagala okulonda kusazibwemu, tuddemu tukoleki. Bannange Uganda, agakatonda njagala okubakakasa. Allah atusaasire Museveni bw'agenda. Ate nze njagala abeere wali asaidi. Museveni obeere wali asaidi. Ffe nakugambye eggulo nze Museveni nasoma nakolako mbakadde. Museveni nze njo kukwata ne contract ejjo okulabirira. Nga nze nzija nga nkunaaza nga nkukola buli kimu. Byonna byonna nga nkusiiga ebizigo nga nkukola buli kimu kyonna. Mwemwe na mwena baba majanati, mwemwe na mwena baka hindo tafire maani, mwemwe na mwena nzenjo kubena ne kampuni yeye, yo kubala virila. Kubanga na bakadde tuino bavaliwinga, bakadde baffe. Museveni oleke, tujenga tukuwebuza nga konti watango oti abantu. Because tetulina cha magezi tetugenda kukubuza. For the last 35 years, tetulina cha magezi, laba bieri kopita biogula. Okwa atazi ne moto kaze katweze bazimbi dekate na oziteka muingiri no obusa. Tewali kya magezi kyokoledde eggwanga Museveni gwe. Ekintu kye tujjo okubuuza watango otya abantu. Okitegeera? So, please, mubeere hopeful omusango tugulina. Omusango tugulina, mubeere hopeful. Mugaana okuva ku muve ku diversion. Mubeere ne internet yammwe nga muli focused. Okitegeera? So, mbagala nnyo mbagalira ddala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.